mwewaliso kulaba. Kale mula. Obwedda ndi eri nga ndi busy nga sikimanyi waze. Nange nsansa okulaba. Nkuleetereyo kaki kasoda oba Mula mbadde sina kyenjagala ndi bulungi mukwano. Okay. So mbadde njagala ku sister wo Edith yabadde andeese nga munoonya. Sister wange? Neba naye mula nawereka. Ng'ofaanana bw'oti. Ozze ku meetinga sister wange mu kifo ekirungi bwe kiti. Ekyokuba nga teregwako oba kufaako oba kale ki tekikweta laba binniigiina mazima ddala naye mula nawa olimba. So mula ekyokufaanana bwe nti tekinjijjako kuba nti sister wo twali mukwana ebbanga ddene. Ekyokubiri okimanyi bulungi sister wo muyinamu omwana. Ate mula lindako wali badde nze nkubulira mazima weesonyiwa sister wange. Oli ayina omuyaaye ennaku zino omuyaaye Gaya ayina ssente. Ayina ssente sisuubira nti ajja kwagala okuddamu okubeera naawe afaanana bw'oti. Yes, ekyo mmanyi si kikulu ekyokuba nti alina ssente. Tebifaanana abirabika. So okundaba mwene embeera naye nga tinange sister wo yandeka navaawo dda. So ekikulu nze njagala tutuule naye tukkiriziganye ndabeko embeera kisobola okuddamu tukwatagane akomewo wakakuza omwana. Abo abayaaye b'ogamba bo balina bye bamwagalako naye ng'ekituufu kiri nti yamanyi nti ebbanga linamalako naye ebirungi bingi byatuukako ate kati embeera yakyukira ddala si lwakundaba mu biniigiina naye nakyuka. Kale naye yeesimya ayina n'amufaako. Ne kale olaba mwami wange nze bw'obanga mwana yakukalubiriza osobola mumpe bw'onooba ng'oyagala okujja omulaba ng'ojja waka ng'omulaba oba okuba ssimu ng'ojja ng'okuba nga mukuleetera. Ekyo nkimanyi ekyokuwa omwana si kibi kubanga oli sister wo naawe obeera mukyala wange. Era ndi mukyala wo. So tekirina buzibu bwonna naye olowooza singa anaakimanya nti omwana namukuwa because ayinza okuba yagenda mu ŋŋenda ng'alina ekigendererwa bw'asanga ng'ate omwana gw'omulina ayinza okuteekawo embeera. So kibadde beta ne tumusinkana ne twogera then ne tulabawo ekyokukkaanya bwe kiba kyakuwa mwana ne mukuwa nga naye akkiriza. Tasaagaana ompe mwana naye kale ate oba olemeddeko nja kumala gaogerako naye ndaba oba akkiriza okukulaba naye maama sesuubira kati ku lugezigezi lwalina nti ayinza okukkiriza mwoyo niigino ine nawe mula olimba mazima ddala mu ngoye zonna n'engatto ze watunuulidde n'osalawo yambale bw'oti mbw'ojja osisinkane Edith. Mula kati nze olaba embeera ezange sibanga bano abantu abeera bisambu mmale okwerookinga nnyo neekoleko kati ye sister wo gwe nabeerako naye ebbanga amanyi kye bayita keya n'okwagala kati olw'okuba omuntu yaba yajajinga muntu lwandabika naye yaba akimanyi so okunyiga kwaliwo naye kati embeera eriwo njagala tukkiriziganye buli kimu kijja kubeera beta gyali naye nga tofaayo naawe nkwagala nnyo okuba oli mukyala wange oli muganda wo. Ndowooza nkwerekereko abantu tebamanya nti oli mulamu wange oyambadde ebyo ebiniigi nomanyi ffe wano batumanyi twepanga. Naye nkitegeera naye era tekijjaawo kyakuba nti oli mukyala wange oli mulamu wange. Tugende mula. Kale neeyanjiza naye ojjamu oŋŋambira mbaddeko wano nga munoonya nkubire kasimu. Nawe ebyo byokola byakyana kito. Abanikempulirizaako leero nange. Kiki ebintu byonna bimala. Kati wabimala nakola oyo gayi ekyo tukiveeko. Leero leka nange njogere. Ndeka nkola emirimu gyange tukiveeko. Lindako mpulirizeeko. Ensonga gy'ogamba gyonkyayira si bituufu. Oyo gayi yali tankwana lw'okuba gwe wakitwala bw'oti. Mazima nondeka n'ogenda n'oyo omuwala olw'okuba mweru olw'okuba mulungi. Ekyamazima nali nkwagala nnyo naye olabika tewantegeera. Tukwe kukwatira mwezi ensobi. Kati n'olwekyo ezo ensonga tuziveeko tutambuze obulamu obuddako. Babi Evans tonkyawa nkwegayiridde nze nkyakwagala. Masendeka. Nambi tonkyawa. Tujja byogerako omulundi oguddaako. Lindako nze nkyakwagala. Nase tujja kuddamu. Nja kukubuulira.
Tonchawa. Beera bulungi. Ndako. Kiki? Kirowoozeeko. Kale, kankirowoozeeko. Genda. Bannange nfudde. Kino ekifaananyi ono omuwala akinkubiddewa bannange. Muzimu, musambwa, yenze kennyini nga ndina ku muti wano. Bannange nze nfudde. Kase ngenda mugamba ntya? Tofaayo. Tofaayo naawe. Ogenda kuwunya omukka evuli kusammukire. So, how are you? I'm good. How are you? Kuyimbiremu? Ekitikonanya kyawera, baby. Ekitikonya kyawera, baby. Tondisanze njagala mukwano kati. Oba nkuweeka gaati. Tondisanze njagala mukwano kati. Oba nkuweeko kyokya. Mujye manyi simanyi kuyimba. Omanyi okuyimba. Ate nebikwatagana mwattu. Kiki hane? Olakala kamazeeko emirimu. Kakuba amasimu, kakuba ekiro emisana. Kawala. Kampe kakwata. Okay, kakwata tofaayo. Kati wononedde moment. Saba ngenda kavuma. Kavume. Gwe kiki naawe? Kiki? Chimbi, paya soyinza otya okunziba. Nonzibako ekisawo kya ssente. Paya sitogenda kufuna mirembe z'enkulayi. Paya so onvuma. Tonjasamira tukiddangamu. Ku ssente zange kwonvumira. Abaamu amagezi naawe. Paya sigotalina amagezi. Kubanga byonna bye tuyisemu nebyekoledde onvuma. Togenda kweyagala. Togenda kufuna mukwano gwa namadala n'ekyo ekimotoka kyewewandiisa kyewaguze simanya kimotoka Gwe kawala gwe. Kawala gwe. Wuliriza kino. Nze tebammanyiira. Teri era neekiiseemu n'ampangula. Payasi ojja kukyejjusa. Ndowooza ebyokwetikka ojja kukyejjusa nze kubuulira. Nkulayirira. Nkwaliguza goba ofane ensonga sente ogundi ki? Wadde oti. Payasi. Bisobola kano. Togenda kweyagala, togenda kufuna mirembe. Gwe kawala gwe. Owulira kino? Nze bye nnina. Kale mpulidde wamahani tofaale. Mpulidde kale webale nnyo ddala. Kale nja ku kale olaba hano olaba kawala eyo katwakolanga nako naye ne katandika okukola ki oba kantawaane kawalikalandika tuba budde sagala kakwata oli otya? Sibadde bubi. Mbadde bulungiko. Nse era mbadde nakyo okugamba kumenya tugijja ku mugongo giteekeko wano. Ensawo sigiwummuza. Erimu 10. Mu ebyapa. Erimu tewali ajja gitwala tuliwo ffekka. Amubbi ayinza okujja tomanye. So aleka sitakawala okamaliriza. Oli bulungi. Zitiri kunya waliwo. Nitaga ekyokunywa. Genda obakyeka ebikola. Ngende mbagambe babireete. Okay. Tolwawo. Nfumye embwe. Sakumanyira. Gwe, Leo nvaako. Salawo ku bibiri. Aidha busente obuli mu kisawo oba obulamu bwo. Payasi va mu by'okuntiisatiisa. Wuliriza kino. Nze payasi okufiirwa kyenfunye mu bya ssente. Waakiri g'ofiirwa obulamu bwo. Payasi bitabo by'oyogera. Payasi watutte ssente zange ekisawo wakimpi kati ate ontiisatiisa kufiirwa mu Bai, va ku ssimu yange, bai. Kalabe olutwe. Vaiko, giveeko. Saakumanya. Masi, omanyi kye wankola?
okimanyi nti okumpangira payasi wansula mutoyi. Ate Wansula mutoyi. Payasi mubbi. Mufere. Muyaye. Talina kyazaako. Banange wanzita. Wefuna nti oli muganda wange. Tonjagaliza kibi. Naye oli kiri kibi. Omanyi smart wire. Oli smart wire tambula yetega bwetezi. Omanyi ekibi kye bayita sakiririgo. ekyo kinene naawe. Ye payasi. Talina kyazaako. Talina gyagenda. Atambula obadde mabega. Tadda maaso. Basuza musuze. Oba nandi badekole Evansi. Nange wanzita. Naawe ate Evansi nawe naye beebamu. Naye alabika alina si beebamu. Payasi alabika alina kyayisaawo. Naye bw'abanga alina kyayisaawo. Nkulayiraganya bamwasiti yebase ebutambala mu bulo. Alimba. Basuza musuze kati kankubulire. Nasooka nentula naye nenkebera message mu simu nga ndaba bamubanja yeewola nengamba nesirika nesikitwala ngansonga kati okimanyi nti mbadde naye akawala ne kamukubira essimu ng'akawala kakaaba ng'akawala kalajana. Payasi mpesawo yange botampesawo yange mpe sente zange ojja kufa bubi ojja kulajana ojja kuba naabona. Ye payasi mamba gwe wampangira. Nange nali mmanyi alina ssente tekyali kigendererwa kyange. Naye bw'abanga alina kyambalako alimba azanyidde ku nnamba nkyamu. Bw'abanga looza nange agenda kunziba ngenda mukubbira. Ngenda kubba payasi. Oba omubbi. Nja kumubba. Ate omubbi bwe bamubba kimuluma nnyo ojja kulaba. Payasi ayinza balina amagezi mangi oyinza tasobola gansinza anti kakati nze mutandise tannantandika kati ngenda kukulaga gwe bayita Edith yani gwalabika ndi muganda we tomanyi Edith mutuufu. Edith omutuufu kati ogenda kumulabira ku payasi. Nja kumubba sijja muleka kyekimu ajja kumanya ne babye bonna ajja kumanya nti okubba kibi. Wabula omanyi kyoba okola genda olete ebyokunywa kuba mpulira nfa. Kati gwagenda osasula payasi. Nfa payasi nfa. Toseka. Wano wamuwaana nga mmanyi owaana muntu. Sawa endala bbiri nga tukyali wano naawe olimba. Ezo mpanvu nnyo tugenda kubeera wano tuluddewo nnyo. Bannange Kikyali nani? Anya kusumbuwa? bibi ono brother wange namugambye ajje anoneko wano kubanga nze tonneesiga kuvuga. Oleka tonesiba manyi simanyi bulungi kuvuga motoka. Naye nakulabye. Emotoka leka wadde ogimanyi ebyaddala. Ngera wobimanyi nti nayigayigamu kemabegaye nali ntandikiriza okuyigayigamu ate nga siina yange nti yange kati yali anjigiriza nabivaako naye ngera nali ntandise okuyiga kati wano mbadde nejjukanya ngera womanyi osobola okwerabira ebimu kinyambye nejjukanyamuko kati ono badde mugambye ajja nnone atawooza tunindemu ekisaawa endala bbiri. Essaawa endala bbiri ng'oli kyonna atuuka ssaawa mmeka? Kola bw'oti weevuge kyoba okola kiri kimu topapa topapa gwe bwona apapa awo ojja kufuna obuzibu ne bwona atupapya amafuta mwegali wegenda zo ojja kunsanga wano. Nvuge mpolampola ke onesize wesize ani nze nkwagala kale bebi ebisomozo inda katono mbadde nagwempereza ssente wano yangaye muyambeyo obukadde bubiri bwe mbadde muweereza nina ssente nakulabye nasose nenkutyamu naye ebyaddala nakulabye amuweereza bamita senga lubira nakaweesi gwe badde osindikira senga kirungi bonna njabba kulaga senga afuyo alina omuzoogo era gutuswaza asiba emmere lumbe ku mikolo senga tujja kimujjamu polampola senga nakaweesi omukolo negubeera guli waffe waka
asiba emmere. Singa ojja mundaganja kimujjamu. Ye bw'ati. Tekimugwa. Ayinza okufuna ekicupa kya minowooto kinene bwekiti. N'ayiwamu soda. Buli kika n'ayiwa omwo ne biiti. Natomanya soda kigwanywedde. Kakati yambadde kasente wano. Naye mumaliriza. Kakati kyaka kati genda. Bw'oba ojja mulooka onyiga wano mu makkati. Wano wa start. Osobola okusinziira ebwe n'okoleeza. Kale nze ojja kunsanga wano tolwawo. Thank you. Twagala nnyo bebi wange. Basi. Kati kiri mu kunywa. Making sure nti okibaza. Kubanga gye ngenda kulwayoko. Ngenda kutwaza obudde asobole okutamira n'okwebaka. Gw'olaba nga yeebase bw'ati. Genda situlewo ensawo. Okitegedde? Njagala otegeere. Wakasitola banga yeesumagiza. Banga katandise mukwata. Natamidde bulungi. Mwe mwakadde nange ngenda kutwaliza obudde. Nsindweyo asobole okwebaka. Tasobola kubeera nga teyeebase. Okitegedde? Kola kyekugambye emmase. Tonkozesa ensobi. Bwe kumanya omanyi okwewunza. Ekyo nga tekyebaka omwenge bakiwadde gutakuba.